Njagala nnyo omukyala alina ebbina. Era njagala nnyo obugoye bwe bayita bombomanyi n'erinnya mu ngoye zonna babuyita bu body huggings. Nakwemoledde kikulu. Mimi bwe wemoledde kikulu. Nkubuuzizza nti mwe ababira bye nakwemoledde kikulu. Nemodde kikulu. Bye nemodde byakuyisizza bubi. Bobi Wine kye yayogera kituufu mu Uganda temuli mateeka. Era ne lukwago kyatera okwogera nti tugenda kufa. Kituufu. Bw'abanga Mickey Wine asobola okukola vidiyo n'omwana atanneetuuka. Ensi n'emukubira mu ngalo. Simple kubanga muganda wa Bobi Wine gwe baagala. Tuli matigga. Choka tabuwe ku kigambo illegality oba omumenyi bw'amateeka omusango tekuvunda. Olwo lwaki abayimbi bafunye ebizibu leero ab'ebweru? Be wandibaddolowooza nti bali touchables tebasobola kukwatibwako. Didi egimu ku misango egimuvunaana yagizzaako 2001. Mulimu abatandise okulumiriza Didi nti yabe bako nga bato. Kati bakazi bakulu kuba emyaka 2 okugwera muntu okuva 98, 99, 2000. Eje vya kukwela mtu wa bakadi. Oyo aizo kutirima unobude na atirima. Ni waite miyake etanu. Oyo ye nyini politini koro. Na agenda kukoti. Na wabati Mickey Wine ya mkwa atirida. Ni waku jamu sente. No fiwa. Kupanga ujuki evidende jichuga. Omonete kwa mseve ni ukandu. Eno government that is serious. Eno government eri serious. Mu magezi ne walekulaga ngetaliki nti ulomu akola byayagadde kati bannayuganda mulekerawo omuze ogwo kubibiita omuntu ne wakola ekikyamu kubanga mumwagala kingi saha abantu bamulaba gwawo but because awana kyagula nye eta aina amagezi mangi kyokka abo abantu bennyini baba bakimanyi nti kyokola kikyamu kyenabagambye eggulo mu vidiyo ya kamiliyoni abali mu kwasa kamiliyoni leero nga bwali omusi yaziibwe yabakola biki yabakola biki bulijjo nga babadde basinga omuwaana singa gavana S tebamukubye ebifaananyi ng'atamidde kunyiiga yandibaddetatuwa information kamiliyoni bwati ekitegeeza nti abantu bwe tuba tukyakolagana nabo ne bakola ebyobusiru tetubafaako paka nga batukoze ebikyamu abantu kigundi Mickey Wine bakitegedde nti omwana gwazinye naye mwana muto era bakimanyi bulungi era tekyabasanyudde kubanga video vixen bangi omwana oyo tannaweza na myaka giwera 16-17 abeera mayina ekizibu ekiriwo kiri kimu nagenda kubukedde nga nina akaana kennoonyeza okulima bose nangamba tewabukedde nangamba nanga abaana abo balaba wantu bawe ebirimu okubukedde ng'amaze kampasi myaka nga 23 bw'ajja nga muto wadde alina talenti bajja mukwana bamulye nyina agambe yayonoleda kubukedde kumbe obukedde bw'avaawo namutemanya gy'akosa atya gy'agenze kati oyo omwana ekyasa kutuukibwako ekizibu ne bagamba nti ebizibu ebyo byava lwakuba yali exposed ne bajjayo gwe kyendagambye ne bali ku lusuumu ne bagamba bw'oba oyamba wansi w'enjuba weewala okuyamba omunaku ng'omuyambira mu nju yo muyambire wala kati Mickey Wine, kingi saha, kamiliyoni kyakulabirako. Mickey Wine kyakola bakimanyi nti kikyamu naye bikozi wa nnupu. Oyo omwana muto era mu nsi eziri siriyasi ng'oggyeeko ya Museveni obeera ogenda kusibwa ate otoole ne ssente. Kingi saha, weeyise bulungi kubanga lw'olikeera ku makyaba bakuwaana n'obakyukira bagenda kuvuma buli kimu. Lw'otegeera nti buli kino kye bakimanyi kikyamu. So, we get it, is it? The way you handle things.